Omwana kati waba musini ya afune boyfriend. Nsi kati yekyuse, it's okay. Bannange, naffe ba boyfriend twabayina. Gomanyi ekyo wano tulina abaana bangi nga ba boyfriend baabwe be babaweerera. They're the ones who are paying fees. Ne omwana bamugulidde emmotoka era ekyo ne kikuluma olina okyogerako gwe tojagala emmotoka. Kaga bonna abayogedde be emmotoka tebajagala. Gwe abaana bo teri asobola gibagulira. Kati okutte ennugu yo, you know it, gwe ababo teri asobola gibagulira. Obulamu bwakulemerera. Kati n'okwata obujja, n'okwata ennugu yo, n'ogiteeka ku mwana w'omuntu, n'omuvumo obwa malaaya. Banne mukisussizza. Okulira mu bwavu, mwemba mwakulira mu bwavu. Nga you grew up in poverty, muve ku baana b'abantu. Kwata obwavu bwo, ogenda okulerera abaana bo. Mutukyeko obwavu bwammwe n'emitima emibi. Buli omuntu kyakolera omwana we, buli omuntu kyakolera omwana we. Abaana mbonoona, mulimu owo mube bonoona mulimu owo. Nnugu yebaluma. Mubayonooneka mulimu owo. Bannange. Bannange. Gwe mubaana bayonooneka mulimu owo olumu ati. Namwe mutujjeko ennugu. Mune muvuma abaana b'abantu, ne muvuma abaana b'abantu, ne mumanyira abaana b'abantu. Some parents have money. Omuzadde akoledde emyaka akolera abaana be ng'ojja omanyiramu tajja gulya mwana mmotoka. Omuzadde andaba. Spoil your kid ng'okyali mulamu. Nze taata wange yafa. My dad yafa. Kati nkyamulaba. Era baali banjasamira. Junior, that is a boy. Is my father still around? Taata wange waali. Muve ku bantu. Omuntu ali ne bazadde be. I used to be with my dad. Nga bye baŋŋamba. Taata wakonoonye. Kati akyaliwo. Mitima mibi. Buli omu abulirira omwana we gwazaala. Mutujjeko akamanyiiro. Omwana gwotazaala akulumirawa. Oba oli boyfriend ye yamugulidde nga malaaya kikulumirawa. People mind your business. Faba luzinze ku bazadde faba bamanyi what it means. To wake up one morning you have the money but you have no parent. Love your parents, love your kids. Bawuli kyebetaaga ng'okyali mulamu. Bw'oli bamuwadde emmotoka so what? Nawe genda ogule. Bwavu bwe bubasumbuwa. Auntie Kaduuka, stop that nonsense. Okumanyiranga abaana b'abantu. Toyina baana bo. Don't you have your children? Ababo basomerawa. Tumbaavu. Mubeera kuno ne musinikira abantu amannyo. Gwe toyina babo. Lwaki tobuulirira ababo? Nokera n'ovuma omwana wa muno malaaya. Stop it. It's not funny. Musuka we mulina okukoma. Stop it. Buli omu yamanyi gy'avudde n'omwana we. Mwefudde ba assistant mothers. Neda waliwo ekisuka. Let people's children be. Buli alina sente atwale omwana mu ssomero lyasobola. Bw'oba tolina sente ng'oli munaku, kwata omwana mutwale mu ssomero lyammwe ery'abanaku gye bali emigoyo n'emijaja. You think buli mwana ali mu masomero gye bali emigoyo ne donuts? Wano omuzadde yakwata omwana n'amuteeka mu nnyonyi. Era ne mwasama. Amasomero gonoonese. Pulomu bazigale abantu bakolera kisi baana baabwe. Mbu boyfriend ye yagimuwadde. Ne wabanga boyfriend ye yagimuwadde. Every parent could love a boyfriend awa muwala we emmotoka. What is a car really? What is a car? Mwakulira mu bwavu. Tuvula buli kimu mulaba nti kipya. Ffe tukuliddeko mu ssente. What is a car? Nze vuga emmotoka ya bukadde 100 million plus. Kati ojombulya bw'oli bamugulidde markex mbunzire wano nyombe mutima mubi. Temwagaliza. What is a car? Wano buli family esobola okugula emmotoka. Ne omwana bamuwadde emmotoka, oyo malaaya, please mutujjeko obunaku bwammwe. People are tired. Bannange. Mwe babazinidde bwerere kyekibaluma. Because for you sleep with men for free. And you think everybody does it. Mukwa abasajja babebakirako bwerere. Katwanga olabye omwana bamugulidde emmotoka. Era mutwanoonera abaana mwana woki kali afford fees z'essenta gwe. Gwe okusasa fees z'essenta gwe. Banne mugende mukole. People get jobs and work. Mugende mukole. Mukolerera abaana bammwe.
olwo olugezigezi olw'okudda ku internet mubuulirira abalala. Where are your children? Abaana bamwe baliwa. Ensi balimeredde mulemeddwa ensi mujja mumanyira abaana b'abantu. Oyita otyo mwana wa muno malaaya. Alaaya naawe. Mukwa munoonya kabampaane, munoonya likes, munoonya shares. Oba boyfriend we yamugulidde amugulire. It's not to have a boyfriend. Oba dolozo mwana musiyazi. You want that girl to be gay. Abaana bafuna ba boyfriend nga mubavuma. Webafuuka abasiyazi ba lesbian ng'era mubavuma mwagala abaana bakole ki? Stop being desperate. Tubakoye. We have had enough of you. Kwata akamanyiro ko kateeke ku baana bo. Tu advices amwe tuzaagadde nnyo muzibuulirire abamwe. Leave people's children. Muve ku baana b'abantu. Omwana gw'otazaala sirisa ekimwakyo. Abantu bafudde n'abaana baabwe from far. Ojjawe osineka ebinnyo kubanga otaddeko live n'abasiru abakuwagira. Amagezi lwaki togawa ababo? Baabana bamwe bali bulungi. Amwe abasiba batubuulirira abamwe bali bulungi. We are better than your children. Bemubuulirira ate tusinga abaana bamwe okuba bulungi. We are better than your children. Mwade abaana bamwe ani abamanyi. Nedda waliwo ekisukka. I felt so bad. Omwana wama bamuwadde emmotoka. Ne bamuddako ne bamuvuma. Nenga ku mulembe guno gwa Museveni ani atasobola kugula mmotoka. Who cannot afford a car? Abazadde mwagale nnyo abaana bammwe. Olunaku lwova ku nsi kuno abaana bo babonaabona. Bw'oba olina ssente ezigulira omwana w'emmotoka gimugulire ng'okyali mulamu. Mwagale abaana bammwe. Omwana oba osobola omugulira iPhone gimugulire. Spoil your kids. Nze my dad takyaliwo. Byali ankolera teri abinkolera. Wano omuzadde ofa n'oleka ssente. Nengo zirekedde emisegezi ddeo ziri esente zolekedde abaana bo. Wano ova mu bulamu bw'ensi abaana bo ne babeefuulira. Mwagale nnyo abaana bammwe nga mukyali balamu. Omwana mutwale mu nnyonyi. Abaana gw'otazaala ne bw'omusanga mu loogi nga bamulya sirisa ku kimwakyo. We don't wanna know. Buli omu akuzizza omwana we mu ngeri ye. Nze Junior siina mpisa. Yes, siina mpisa. Temukimanyi. Is it new? Mpisa lesi. Junior siina mpisa era sijja kuzifuna. That's how I was brought up. Nze bwe batyo we bankuza. Nze n'empisa twayawukana. Era omuntu waga Junior talina mpisa. Tulus abatalimbye. Kati nze Junior jonga mbumbere n'empisa. Zanyamba ki? Siziina. Ate sijja kuzifuna. Era abantu oyo omwana talina mpisa. Iye siziina. Ate kinyambye nnyo obutaba nazo. Hey Junior is impisaless. Mpisa-less. Ezange tezeesiiga bizigo zaasiiwuuka. Even my dad nga tanafa era yali akimanyi nti siina mpisa. All my two parents, my mom and my dad, they know it. Siina mpisa. Kati gwatanzaala ongamba otya mbeere nazo. Like you did give birth to me. Then you are like, Junior, oyina obba n'empisa nedda mukwano. Mama wange ne taata wange bakimanyi siziina. Kati gwatanzaala ongamba otya nti mbeere nazo. Yo otandika otya. Tuli mu kulwanisa bisiyaga mu masomero. So ze ndi mpisa-less. Era buli ayagala okukwatagana nange akitegeere. Junior talina mpisa. Abamanyi nti nziina bakimanyi. Sinagenda nga neteekako ka advert. Era Junior bane sinoonya kwagalibwa. I'm not looking for people to love me. That's the funny thing about me. I'm original. Nze sinoonya kunjagala. I'm true to myself. Anjagala atanjagala ndeke. Simple. Buli awulira ati tonjagala beerayo nga tonjagala. Sikwinaako buzibu. Anjagale. Simple. All big people calling me. Junior va mu kalulu. Sijja kavaamu. Afadhali nesimba ku bwa Women MP. 226 MP wa Kampala yenze. Mbulwayo kulayira. Kololo. With my mom told me yesterday I met my mom. Nangamba no Junior manyi nti you can win. My mother yangambye nti Junior manyi nti osobola lya kalulu. Kati siva mu lwesi.
Anybody who wants me to live the rest, genda yogere ne my mom. Bwangama nkavemu awo nga nkavamu. Nkwa mama wange byayagala. Gwe nasigaza. Kati mwagala nkole byani. Mbegayiridde. Please. Ndabye videos nga zisatulatinga ku social media. Abantu abagenda maaso n'okuvoola eddiini y'Obusiraamu bambi mu kikomi. Mu kikomi mutima omulungi. Tekisesa. It's so funny. Please, mutuyambe. Mujje eddiini mu bintu byammwe. You can choose to talk about very many things. Banange nsaba abantu mulekerawo okuvuma eddiini y'Obusiraamu. Mbegayiridde. Ebirala byonna tubizanyiremu. Naye eddiini mugireke. Kitukwase ennaku. Ng'omwana akoze live, akoze video, avoola Obusiraamu. Nedda. Tetujja kyekkiriza. Eddiini esukkuluma byonna. Eddiini esukka ku bitiibwa byaffe. Ng'abantu. Ffe ffenna tusigala tuli bantu. Eddiini kintu kinene nnyo. Tusobola kuyisa Busiraamu mu kamwa wallahi. Nze Junior ndi mu Catholic, I'm a Catholic. Sisobola kuyisa na Busiraamu mu kamwa. Ffenna tusigala tuli bantu. Gwe boyagala okusukkulumya ati b'amaanyi eddiini ebasinga. Gwe kyogera waliwo ekyenkana Allah. Gwe mutwe gwo waliyo yenkana Allah. Man, tewali kintu kyenkana Allah na kitiibwa kye. Ekitiibwa kya Katonda kisigala kitiibwa. Buli gwolaba ku nsi kuno yatondebwa ttaka. We are made of clay. Kati gweyagala kusukkulumya abantu ku Allah. God is great, my friend. You can't compare God to anybody. Mukama Katonda asigala Katonda. So gwendaba omuntu ngavoola Obusiraamu kimpisa bubi. Si kintu kyakuzanyirako naawe. Bino byonna tusobola obizanyirako, tusobola okwevuma, naye mujje eddiini mu bintu byammwe. Mujje ekitiibwa kya Allah mu bintu byammwe ebyensi. Katonda asukkuluma shares. Kati wano mu nsi muno ani asinga Allah amaanyi? Who is greater than God in this world? Mulimba. Mtu musooke mutegi mulowooza obwongo. Era bakikola mu kikomi. God is above all. No one is above God. Kati govuma otya eddiini. Ozoyisa eddiini mu kamwa. Nze Junior, I'm a Catholic. Ne bwe mba nnyingira omuzikiti nzijjamu engatto. I remove my shoes. Kwanga ntya Katonda. Kati gwe mu nsi oba totya Katonda otyani tuyali. If you don't fear God. Kati oba osika bananze newuunya. Junior kale wadde sina mpisa naye ebintu bya Katonda byombisaamu ekitiibwa. I fear God. Yes, Junior ndi mulalu sitegera naye awo womba ntegeera. Era zituyinza kusanga mu live zange ntaddemu eddiini. I fear God. Era ekintu ekikwatagana ne Katonda sikizanyiramu. Whether oli mu Katuliki, whether oli mulokole, whether oli Musiraamu, Katonda asigala Katonda. God first. Ndeka n'okundeka so bambi. Baganda bange. Ebintu by'okuzanyira mu ddiini y'Obusiraamu twandibikomezza. Ne tudda mu bino bye tumanyidde ebyensi. Bino ebintu byansi. Wano teri agenda kufa agende n'ensi eno. Ebyo na ssente mamotoka agabeewaza ogenda galikawo. Wontuira kintu ky'ogenda genda nakyo. Ezo perfume ze weekuba weerimba ogenda kuwunyira mu ttaka.